Hope tubaagala nnyo byonna gye musinzira okuba mutulaba wano mu ggwanga Uganda lunaku lukyali lwa Saturday lwa mukaaga. It is a weekend. Mukulikeyo mwenna manyi mukyawumuddemu abadde bagenze okuyita mu kiro okusinza Katonda. Katusuubire abadde overnight teyabadde oversleep mu linnya erya Yesu. Kitundu kyaffe kya kubiri kituze lwaleero nakyo nga twagala kubikkulira omulabe wa Setaani oba omulabe wa Setaani yeggwe. Ntira ino omulabe. Yeggwe. Yakimanyi bulungi. Kakati leero twagala kwanyula omulabe w'enjiri oba omulabe w'ekkanisa gw'obadde obuusa amaaso. Gw'obadde tomanyi. Mu linnya erya Yesu. Amiina. Twasabye dda. Katubuuza abantu. Mbalamusizaako mwena abeekumira ku Daily Still Hope. Mwebale kutugoberera. Abaasomanga webale kubeera ku t-shirt. Abasomanga nze. Yaga fiizi namulya. Lwakisa. Kirabika oba nedda kubanga engeri gye ndabamu. Ebintu oyinza okuba obiyisa mu ngeri etali nnungi. Aye ze nasaamulya n'alyogere nga temubiwulya nabbiwulira. Naye njongeranga. Kale lunaku olwaleero tulina abantu bangi era nga bakkiriza oluusi n'abasumba bayimira ne bagamba nti social media mbi. Kituufu ekyo. Oba emitimbagano mibi oba oyagala okufuna obulamu obutaggwaawo ekintu ekisookera ddala mbu kyolina osooka okwewala kye bayita social media. Kituufu nno. Of which I agree with them 100%. However, anti awo ba nkimenyeewo kyensoosa. Kati okijjeewo. However, social media eno kisinzira nkozesayo. Kati Setaani alina akatwa kagenze ng'asiiga especially mu bakkiriza. Kituufu. Social media eno mbi nnyo era tugiveeko. Okusinziira ku statistics ezange nze nga ggwe walokole nga 9 engwa yaabwe eri related ku social media. Ku balokole 9 okuwola kwabwe, okuddirira kwabwe, okugwa kwabwe, obukaba bwe bayingiddemu, okusego bwe bayingiddemu, okuvuma kwe bayingiddemu, okuloga kwe bayingiddemu, social media contributing. Kazaalabulwa bannabbi obulimba bemugenzeemu social media. So ekoze kyamaanyi nnyo okubuza abantu eri abo abatamanyi nkozesa. Bw'oluganda ndaba wali musabi jjukira nga tonafuna smartphone. Yali yeewaayo nnyo. Nawano ng'olina smartphone weepimeemu olabe okyali oli nga tonafuna smart oba nedda. Bw'obanga oli mulungi n'okusinga nga tonafuna smartphone kitiibwa kya Mukama. Nze kyemmanyi waddirira emirundi 9 ku 10. Yaddirira. Bwe wandibadde essaawa zino si wooli weetaaga emyaka 9 ng'ovudde ku social media okulabika ng'oddawo okutuuka waliwe wali. Ekisa kyagenda byalaba mwoyo tokyalaba ebyoto byacooka bikawula byakyala buli kimu kyakyukira ddala mu nsi ey'omwoyo. Tokyalina budde bwa Bayibuli, tokyalina budde busaba, tokyalina social media yakutwala. Naye ate ne wetukebera byolaba era bigulumiza Setaani. Katonda takola ki? Tafunamu. Kubanga abasobamu bavayo ne babagamba social media ya Setaani. Mugiveeko. Naye si kituufu. Oyogera statement eyo oba mulabe wa kkanisa. Abafuse mulabe. Otya kyengenda okunnyonnyola. One, social media eno Setaani agyefuze. Bangi abaali baweereza ba Mukama yabawewa yabakuba bisusunku yabajjamu empeke. Kituufu ekyo. Segede bangi abalimbiddwa ku social media. Pulira bangi abaawola ninga social media. Kati abantu abo okuddayo okubasisinkana bangi Setaani babuzizza. Baasibidde mu Bwakabaka bwe nga tebanaana kulokoka. Kati abantu abo okubasisinkana olina yita mu social media.
bali eri ulira banga kati sitaani yali kwegazanya tujimulekedde tugivuddeko naye saawa zino leka nkubuulire when you want to reach a person quickly social media oba olina message oyagala etambule mangu speed nnyo social media oyinza okubeera mu kyaki ng'osumba abantu 100 naye nga abantu b'osumba ebweru bawera 2,000 ekituufu nga gye bali eyo kakati ovaako ng'ojja kufawasinga ku 10 ayagira 2,000 ogirese okitegedde oba ogirese mukono gy'omulabe kituufu nnyo ekyo kakati tetulina kuva ku social media tetulina muvaako it is a lie oba bulimba bwennyini obwo tulina okujja tustorming in omulabe nga ayisaako ebibye kuba ababe tebeebaka kiro misana bakola live nga bali bwerere nga bakubye ebifaananyi nga bali bwerere kituufu bo buli ababe buli saawa bayiya they are so creative bakuleetinga akantu n'obeera attracted okukalaba kakati naffe kye tulina okukola kujja ku social media ekitegeeza akakodyo kali bwe kati nti sitaani atulaga ebibi ku sayidi eno n'amaana atugamba tuveeyo twewale bino ebibi asobola ofuga social media alitulaze nti mbi tugiveeko afuge bulungi tomanyi nenaku zino titemugenda mu makanisa gonna ga sitaani nti mbiwulira bbira ewaka obeere ewaka odde ewaka odde ku social media kwafugira akugamba togenda mu kanisa odde wano akukwate bulungi kuli abasumba abafere bayitirivu nnyo nga singa obadde toliikwe tewali bategedde kituufu kuli doctrine enfu nga singa tobaddeko tewali zitegedde kituufu ekyo kakati ife abagimanyi abajjuziddwa omwoyo abatalina betunyoonya nga abalala omanyi kyoyagalako mastomini tulina okujja kubanga social media sitaani gyakoze guno omulembe kino ekyasa kya 21 teri kintu sitaani kyakozeseza kusuula kanisa nga tekinologi agikozeseza nnyo muganda wange osanga n'omusumba yalina ekisa nga social media yamutwala baza mufe kyokusanga agenda beera ku tiktok ekiro kyonna nga ali okwo alaba buwala oba olaba fe oba olina byokola buno apu buno ne buyitawo ne bakasuulawo kati oba tomanyi ng'ogendayo omwana tojavaayo tosobola vaayo gali masanyalaze nga kusika kale kasookolamu ogusooka eri obeera activated baba bagenda bukukasukiranga bagamba nti taata tukwaniriza mu nsi y'abagwenyufu ogenyuku ekiwulire so ekanisa tulese sekite nene sitaani mwasinza owambira abantu ng'abantu tubagamba mbu ya sitaani netugimulekera ate social media TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, WhatsApp mugiveeko byonna bya sitaani oba oyagala okugenda mu ggulu teri bagenda mugeyeena nga social media tezinajja social media yabatwala mugeyeena so social media is a matter of understanding what you want kasomanya kikyoyagalako kitegedde olina okubeera papast kitogenda ogikolako wekiri kakati tetusobola kuleka sitaani agende ng'asajjalaata ng'ayinaayina agende ng'awalula abooluganda ate tusirise emyoyo kakati wali abantu abali e Canada Spain ensi yonna togenda tuukayo ne district gy'obeeramu tosalangako booda gamba nero si yokayoka gy'olimu naye ng'osobola okukwata nga Katonda alina obubaka bwakuwadde nga buli international ensi yonna nga ne mukyaki mwoli pasita tagenda kuwa akatuuti kituufu ajalaba ogera wamba ekkanisa amafuta g'olina abasomba mwebali abatuula ku birabo by'abaana nebakonya ebirabo by'abantu nokona
nosigalawo. Kakali ndekirala, why do we compete in churches for pulpits? Lwaki tulwanira obutuuti mu kkanisa? Obutuuti buli wano oyogera n'osula nako. Bugitirivu. Era genda ga musumba. Obudde bugenze. Wali abagala okugenda. Wanako wayagenda wabawo abapya abayingira kirasi buli ssaawa. Onaafuluma onajja. Kiki ekitulwanya? Kiki ekitulwanya? Mulwanira butuuti, mulwanira ndiga. Endiga ziri kuno ku social media zaabula, zirina matu, zirina bigere, zitanya ziseemu ebyenda, zeetaaga buyambi. Mitima gyonna bagitutte. Tuli eri tulwanira butuuti. Naate obutuuti bulwana. Zino endiga zange, zino endiga zange. Olina messages olugasa omuntu ali Manchester. Eyo. Gikwate. Gyogere. Kiteeke ku mukutu. Kama ajja gitambuza. Ekituufu ekyo. Naye kaakati ebintu eby'ekisiru byetusinga okuforwardinga. Olokole essimu gy'olina bukyamwaka guno gutandika egasiza etya Katonda. Olina smartphone alina bagamba social media ya sitaani batuufu. Katonda talina waafuniddeko. Sitaani bulina kugo benefitinga. You buy data every day. Naye obwakabaka Katonda oyo akuganya n'ofuna ezo ssente akuwadde omuko gubeerere okoze eki nze mbadde ngamba kano ke kaseera we storm the social medias. Omuzungu agamba the best way to defend is to attack. Kano ke kaseera tulumbe social media. Singa buli mukkiriza yenna akeera ku makya n'abako obubako yadde bubiri we buti ka video ke walabye ne kakomako saaka kakiripu bwe kati katono oyina Facebook ando oyina TikTok ando oyina WhatsApp ando oyina YouTube oyina email buli muntu alina email aba alina YouTube channel you qualify tekayo bantu babulabe katupushinge message tomanya ku 10 ne tufunayo 5 bagamba MMM moyo kukasagulokoka buluzi bambuto no tufunayo 5 kitufu nyekyo aba 5 nabo kasaba nategera amazima nabo bagena kulo mulimo gwe kumu nabo bafunayo 5 nga tugaziye multiply na yego unako ne luziba mulokole nga yo smartphone jolina tewali Katonda wajiganyigamu tewali yade nakatono abajiba mu muoganira naye banzi bajinzi byolirida mama kama yi ali kuwonya abadda kuwonya yakiriza bakadde alestani anzo kakuma yononekere ddala wekana abulo ja kuddamu amagezi osabe ogamba owa kansabe kadi kyali badde kyabuvunanyizibwa nga singa buli musumba ayimira katuuti n'abo yalina smartphone wanika okuva n'olwaleero funangayo message oteekayo gulawo YouTube channel buli mulokole gigule gulawo Facebook gulawo WhatsApp gulawo TikTok not for money purpose naye kusindika ki enjiri eno ubo oli mulokole busobozi banga tolidde ku kigambo kisoboka kawulire kateekeyo kera ku makya teekayo ekyawandiikibwa Katonda bwe yayagala ensi n'okuwayo n'awayo mwana w'ogu yamukiza aleme okuwula abe n'obulamu obutaggwawo teekako ka audio ka seconds 3 bannaye Katonda atwagala Kristo leero ekaseera koolina yatwagala dda bukere ku makya teekayo alina pulaani ennungi gy'oli teweetuga towetta bizinesi nowebeegaji waliwo gwe oyo ajja kuba scrollinga atambula agenda kugula mugguwa akawulire agamba owange sajja ali kundaba ono Katonda ayogedde nange kambireke ankireke ogenda teekako bannaye abenzi abakaba ababbi bonna tebagendagenda muggulu oyo ate aligenda gula kondom nkulaba ogenda naye ogenda kuzikiriza agambe naye kino ajire akale naye tunoonya obudde tuli wano social media mbi social media ya sitaani kakati tuleke sitaani akole buli kyayagala ku social media saawa zino the easiest way to approach someone is social media kati nze obubaka Katonda bweyampa ogenda osoma statistics za Tish TV
etuuka mu nsi 97 ezo ze bakuwaako naye ng'ate n'endala gyeziri kituufu. Kakaleza Jamiru ndituukayo ddi? Yo n'otuukayo ddi? Mu ofiisi z'abakulu eyo nze ndi sure mu State House Kenya. Ab'e Kenya State House bampuliriza. Ne Uganda Kati gwe omusajja wattu mpale nywera mugwa oli otukala bali kugenda wagamba wewe unataka nini? Nti oyagala ki? Ate Yesu ye mukama gwogamba swahaba waba akuyambye luyi nga takuwadde kakebe kati ya gas. So message social media eno esobola okutuusa obubaka wonna ekyandikwa kituukirire Matayo 24:14 abantu baleme kubeerako kwekwasa tize saawulira ate waffe tewali church social media teriiwo njibwiri naye lwaki ebintu ebi ffe bennyini ffe abayambye sitaani okubeera strong abamuyambyeko tumukwatiddeko nnyo agala nafuna kyejenti kye nekiteeka akantu ku social media n'otambuza n'okakwata n'okaweereza mu gurupu y'abakristaayo ne bakawuliriza ne basinika lwaki towaayo kyawandiikibwa mu gurupu anti obutekete babisoma bobola andika ebintu byakatonda santa sabikkiriza bigende bibeeraawo bibeera naye bibye birina otambula olina vidiyo emu mu one day ngerimu 5 million oteekayo vidiyo y'obwakabaka abamu wiiki ngeri mu bantu 10 ekyo tekikumalamu maanyi emyoyo 10 ekyo biba mingi obwakabaka obeera ogambibwako gwe emyoyo guba gumu gwe gusa si mwangu gwe tofaayo awo many people have viewed your video kituufu post kati yono omulabe w'ekkanisa akyasinze okufeera social media ya sitaani yemulabe ate yatugamba tumuveeko sitaani ekintu ekisooka kye yasooka okukola kwe kulaga ensi eno does not exist. Yasooka okukola gwe manyi how many people believe that the devil is not there? Bantu bayitirivu yasooka basiba ignorance n'akkiririza ensi nti sitaani taliyo. N'abalokole wali abamanyi sitaani taliyo nga talinababikkiriza kati eyo ignorance ne blindness mwakubidde 100 akubye ffe hands down taliyo anti taliyo kituufu taliyo kakati na wano wakubye social media za sitaani nga bweyagala ogenda mugulu ziveeko kyokka gwe ng'osobola osindikako obubaka n'onunula emyoyo miyitirivu kati ayagala ye awo bano bonna abadde abakyalimu ensa bonna abanaaze bayi bonna abasibireyo nga teri agamba nga ffe abasobola nti atulimbye social media yaani ate ya sitaani wano mu covid kiki ekyakuuma abantu nga babafuna ku bubaka tuba abantu abamu baagwa n'ekkanisa zasigala online zisigala message ekolaki egenda mu maaso etambula lewa kati tugeze ne luca ku maca social media zonna ne bazijjawo gumanyi enzikirira abantu balina ozikirira abazita baffe bali ebuwalabu awo ogenda otya mu kyaki okatugenda yotya naye abeera kuno n'ateekamu ka earpiece mu matu earpiece n'atuninga n'awuliriza Thursday intercession n'ateekako n'awuliriza ekigambo n'abeera okitegeera n'abanga ali wali mmwe we muli ku kyoto wennyini awo ng'ava ku social media ya sitaani ate nga njivaako tulina bangi baatulidde obulokozi okwo kituufu nnyo kati baweereza nga omugamba social media ya sitaani bali tubeere bakalaba bagezi nnyo bo bwana bw'emisota
tebakuyigiriza kuluma kazaalibwa kamanyi nti n'okuluma omuntu ate kabadde njala tunokusenga mama waako kaba kayala obusaga bwabwo bwa oligino tanafulumyako kale naffe tulina okubeera abagezi ennyo tumanyi nti eno si nnyebwa ya sitaani tudduke mu social media awalule babula ajja akwata lweyo akumba bukukumbi ekitimba ayira bwezi ennaku zino ayira bwezi kituufu so nebadde ngamba kano ke kaseera buli mulokole buli lunaku baako kyoteeka ku social media si gwalokola gweteekayo omwoyo yajja tambula neyo vidiyo alumiriza omuntu naye tunagamba tuve ku social media ya sitaani muganda wange kusanga social media nagivaako mbawulira munnange ndinza social media nze nagivaako nagita social media si yatwala mu geyeena bikolwa byo olina okuba mu nsi muno nga teri kikufuga tekiriyo nga gwafuga Katonda yakuyita mufuge wamu naye otudde wamu naye mu bifo ebyawaggulu kituufu nnyo ekyo Katonda social media yefuga Yesu kaludde ne Yesu mu kifo ekyawaggulu ate Katonda otulya social media ndaba waliwo kyebatambuza ku social media ojja n'ogamba ensi nti bannaawe kano katwa you are watchman oli mulabi oli awo olabiriza kola sitaani katagaza kati nga kakuta akati ogamba ojja kubeerayo at least basatu ojja otegeera bajja kuwona babuuse dda mu kitimba badde batufera kituufu nnyo ekyo naye tuli awo tuvudde ku social media tomanyi nakyoyagalako mulokole ne bagamba nti ya sitaani batuufu abamu baka walino nagigendako ng'oli spiritual kati oli kano kosiiba video meka zopushingedde zoforwardingedde zensi muzanga olunaku oyinza oforwardinga video nga 10 ezensi naye nge eyogera ku Katonda okwagala kwe ekisa kye okukomawo kwe ebyo olaba bitadde gwosoka noyomba niba ne munaatutama muli bamwoyo nnyo bannawe ne basebo we bagurupu mukati bo bali mukola ki mu nsi muveemu naye wasulamu kitegedde oli nga beekubye bonna beeyuziza engoye Beatrice wakalabyeko kano nti kankukasukire okalabe yamukubye namuyiwa ebinnyo ebyo nga byokola ki nga byobasindikira kati bigenda gasaaki bitya oli ali eri sitaani amutaddemu omugulu amuwalula so Mukama atuyambe kituufu tutegeerere ddala omulabe w'ekkanisa yaani tuleme kulimbibwa ate kyakola ba agenti be bennyini be bajja ne bagamba social media ya sitaani ati bakugoba ate Mukama waabwe anaakola atya nga oli wamma giveeko social media ya sitaani mugiveeko era oba okyagiriko ogenda kuzikirira tuveeko sitaani yagireeta temulaba biri ku TikTok temulaba biri ku YouTube banayivaako this is all about your soul duka ekibi bakubye kampeni baddaaki ogamundaye wayogera lamu yatuna ne smartphone ye nava ku social media yegala gwe sitaani akubuze suufokozesa smartphone obulire enjiri sitaani ali kujjako ekyokulwanyisa kyosobola okukozesa omukube international so tulina okubeera ne antene eziri very sharp nga zikola nnyo otegeera obukodyo bw'omulabani obusitaani sitaani oza tunasukawo wano tetusobola sukawo sibula abantu omanyi kano kabagezi bokka ate kaabo abalina okutegeera abalina n'okwawula be bagenda okategeera ago oba okyali kumata gira onywa bagyesonyiwe no mulimu kugumba kituufu wona otegeera kye tutegeeza ogenda ogula smartphone
atandikirawo oteke mu TikTok, oteke mu YouTube, oteke mu Facebook, oteke mu WhatsApp, buli lunaku otekeyo beko kyotekayo. Naye bana abato agamba wa zonone gwe era bamuyega ako siba agent tukugamba social media nungi tufu nnyo gifune tambuza kigambo waliwo omusumba yayimba ye njiri yabulira njiri wabasibudde kale mubadde balabi balungi era bawuliza balungi ab'omukutu ogwa There Still Hope. There Still Hope tutubaayo Tish TV naye baawaawo erimwe abamanya nti okusoma ye success. Testimony naye ebeerayo obujulizi obw'enjawulo nga tubawa Dreams and Visions. Nalaba omusumba omuwaga ebirooto si birungi tujja kujja tukunyumya naye naye ogwo omukutu gye guli kwawo tuna Bible almost ebitabo kimu kyakusatu biri mu fomu ya birooto nakwolesebwa kakati gwogaa nti ebirina amakulu basi kutegeera tugenda kwetololamuko katono wetukomawo kijja kuba kitono kyaffe ekisembayo olw'eggulo olunaku olwaleero tubagaza olunaku olungi mwe nabadde ku TikTok tubalamusizaako nnyo bagiyita There Is Still Hope TikTok page yaffe era osobola okuba nga ate otufuna tulina ne TikTok page eyaba Shinshunsha aba English bajiza Tish TV osobola okuba nga oginoonyako si ojja kuba nga era otulaba katwetolemuko katono nnyo osobola okuba nga ate tukomawo. Shalom.